Mchalu bangalo mindi omchala naba tanzidana yasobola okuvanga avaayo nayanukula ku mukulu Lwasa. Wiki eriyo nebadde ya Lwasa nga yali ku media platform zonna nga Lwasa yayogera oluvannyuma lw'okubanga yayawukana n'omukyala ddala nabatanzi. Ebu kubyewunyisa n'omwana tu Lwasa ye yawasa omukyala omulala nabatanzi gwe bali basuddewo. Naye Lwasa yalaja na wiki namba nga yayogera about ddala nabatanzi nga asirise ngalinga ne mugwanga atalimu. Naye nawulira mu mboozi nti Lwasa okulaja nakwe yali akyaganyona nabatanzi. Ekyokubiri nti waliwo omugaga yali amusuuziza kyekyali kimulaja nakaseera konnakonna nga yeewuunya ensi bw'etambula teyamala gavayo kulaja na Just Gafula bwe bityo nga wemanyi. Naye munnange nabatanzi avuddeyo n'alalika meseji gy'aweereza omukulu Lwasa n'amugamba nti every life begins with a woman. Respect and encourage every woman for what she is. You are always loved and appreciated. Happy Women's Day. Akamisi jia wakati hagenda wala so akamutegeza nti munnange oyino kubeera omusajja omukulu n'oyiga okuteeka ekitiibwa mu bakazi n'otabayisanga mu maaso n'oba respectinganga buli omu n'omu ekitiibwa okusinziira ku ekyo kyali n'obulamu bwe bwabuddukanya n'otabeera buli kaseera kubeera ng'okolokota bantu oba okitegeera namugabeera musajja wavunaanyizibwa leka kulangiranga abantu mmotoka bobeera obawadde na bizinesi zobeera obakoledde kubanga munnange obeera obikoledde mu influence ya mukwano tewali n'omu abeera kase. And we need she was a bit true. She was a bit right. Yeah, was a jatuga baby into. Nelson is over because those you did whatever you better change the money deco. Kuanga Munango Mundo, more than Muguan. Anyone, when I'm a bachara, Mujanga, Kuanga Mujat Muina. Cutting away with young Rachobatozam Zigum, such a Bakuanga sent us in a gamba, Yaka Etano, no Zara, Rachobatozar. Nee, such a banga, but they got clubby 5 years in the Mutoka Vichimu, Rachobatoka Chagala. Chogama kumusala kuwa ni bado ini mudo kenene. Nga nama kofu nye ni business ingo lina. Tuchisubuka. Ni wa sound off no wijami huo msajja. Asolo kubanga akubeli namu. Luwachi mbate muzanga mzigo. Zendi kusaidia Lwasa mandangi nitu. Kwa ni msajja. Sinza kuwa msajja mundangi. Obo chitegira. Hey. Lwasa ya raja na nga mbutufe na janja radamu. Ya raga anti mbutufe mtu ya la mitate musenteze. Nga tepe mbutiza. Hey. Msachala mdu wakena ngomu mitinga. Abera ya madoboka ya tagala mulaga mpublic inti yeba wiluwachi ngate seno zirida mpublic zema kuwade luwachi mutu katalika kwekweka kare no ensonga bwezi towe zine inga daya nabana sodo kuwanga reply inga Lwasa kusongi izu kare no checho mze wa sio manu mwebali nyoku wanga mtu kubira.